Shiba yalina gaba beef. Lwaki olowooza Shiba yalina ogigaba? Kubanga yalina entebe y'endongo mu bakazi. Cindy talina? Twala ebigambo nze nkugamba Cindy yagikubye. Naye Shiba yategeera kye bayita business. Shiba yategeera business. Visibility ye y'amaanyi. Shiba agenza ogenda mu ndongolere nga alina sambadde. Kati eno Cindy yagikubye nga tubuza wiiki ng'emu. Neyitawo. Because she's good, she's talented. Naye ate nga ten nafuluma tubadde tugamba of course concert ajeeta abagizi baabalina. Naye kakiki ekyo ekiri exciting ekiriwo ekireeta abantu ku Millennium Grounds but later on yakifunye. Era abagizi ba Cindy bagenda kujja mu bungi because I know oluyimba naawe olusinga okutraininga mu Uganda. Naye ate omanyi nti Shiba okuleka ne wabeeredde nga ali mu kuzaala yatulekera oluyimba lwa neeyanziza ne tuvuga emyezi gyaffe ng'etaano twamala ne tudda mu mboozi y'omwana taata w'omwana omwana bamutulaze paka bwe yakomawo n'atuwa endongo kati kimufuula nno nannyini ndongo mu bakazi wano notanti nga yagadde biifu ebeerewo teribeerawo kaakati nze saagala kukirowoolezako ndi Spice kye kyamututteyo. She just went to support a friend. Kuba onaleka chaliwe. Kuba chaliwe. Ekya biifu tekisobola kubanga alina okutandika biifu eyo ebeewo yagigaana ye mukozi wa ssente. Yeshiba. Leo mugikubamu mutya abawa zero. Anti asobola bba waamu. Kuba te waaba waamu. Kyova nti twalina battle. Kati Cindy oyo omulaba alina abawagizi bangi. Naye bavaayo ng'omukyala enjinze. Ede ku Millennium Grounds bagenda kujja ne bagenda kubeera bangi nga bwe bajja ku battle. Abalina gye bali nga bo bamwagala awo. Abakube abasabule bw'omwenganga nga bavaayo. Kogabo bali okumulwanira ntalo. Kati nonta nti ukibanga agambe bate eyo njagala. Naye wabanga akyajebalama bwatuka ku Spice n'akulaga nti she's just a sisters. Sisola otegeera. Tujja beeranga kaawo nga tulina kuba buli omwaka bukubi ndongo. Biifu yaabwe terina lugendo. Naye nga mu byonna oluyimba oluliko of course tugenda ku Millennium Grounds. See you tonight. Tuba tutulabe. Ate kiki kyatulina twasemba okumala twamulema twasemba mulaba mu battle. It's been a while nga talinayo concert. Yasondoza ina. Ate nga tumumanyi mukubi. Abagizi bwasalawo okuwaaweera ddala. Ye mukubi. Kyo kikuba. Kakati ebyo nanga tubitadde ebbali. Yebadde lwakubeka. Was it Saturday, Sunday? Either Saturday or Sunday. Desire yaddayo. Yaddayo? Hey. Wali tukimanyi? Embaga yaliyo ddi? Embaga yaliyo weekend. Bawezeza weeks bbiri byamba bava mu mbaga. Teziweze. Hey. Kano keboogera kakaane munu baakakoze. Wange simanyi. Osoboka kolera ubo. Nze nakonoke kaneesungisa hane munu. Byakusaze. The one that covers the mud. Bisobola nno okusala abagole abasinga obungi. I think 70% ku mukolo tebaba ku muzuuli. Zangu ozisasula bannaayo. Tebaba ku muzuuli embeera etabuka. Ezange. Ati. Oziwanda. Ate oba tokyasobola. Ko bambi naawe oba okiraba embeera gyayitamu. Nga nfunana musango gwa kutambula ng'omanda ne weekoona akageri. Naye waliwo kati engeri gye babutangira mu bigenda bikendeera.